baniriza ku mukutu gwa feguno. Yes. Tukomyeo fe nabasu ntinja kubamba letera corrupts amayumba ebiri mu bitundu ebyenjawulo okwetoloola Mukono district. Nabagamba tu concentrate nzenyo Mukono district olw'ensonga abantu baagala mataka na kuzimba mu bitundu birimu Ntobazi. Gwe wenna awangaalira Mukono otegeera bulungi nti Mukono talina Ntobazi nga ebitundu ebirala. Ate nga ne Mukono amazzi gaamu si gabbula. Amazzi gaba kumpi omuntu ne waagula. So kaakati tulinayo poloti ya feno eri Kiyunga no ye Kayunga Road. Eri Kiyunga ndoza ke katawuni kovaamu okutuuka ewa okutuuka mu Kalaji ng'oyise ng'ovudde Mukono. So Kiyunga tulinawo poloti eno ntono nnyo eri 3/5. Poloti eno eri 3/5 etundibwa miliyoni 5 n'ekitundu. So gwe wenna abagyetaaze poloti eno osobola okugyeyiwamu. Poloti eno esobolera ddala bulungi okugendamu enju kumala ne famire yo kuffe abavubuka abatandika obutandisi obulamu. Eno poloti esobola bulungi nnyo okutandikira obulamu n'ekutuusa ku poloti ez'ekirooto kyo. Poloti za bbeeyi naye kati eno eri 3/5. So esobola bulungi nnyo okumala eri poloti eno eri kilomita emu okuva ekiyunga mu katawuni ojja okusobola ogisanga. So gwe wenna agyetaaze nawe oli wa ddembe otukontakitinga ku namba yaffe eri ku sikuliini okwo ennamba eyo mugikozese ku WhatsApp kwokka. Ku WhatsApp kwokka onagikuba tejja kusobola kuyitamu. Tulinawo ne poloti yaffe endala enono nga esangibwa eri Maziba n'ettaka lyabyo. So poloti zino ziri 3 ziri 5/5 naye nga si za kyapa za ndagaano. Za ndagaano osobola nawe okuzeefunira. Mwenna muyite ku namba ya WhatsApp okwo osobola okuba nga mututuukako fene tubakwasaganya poloti zino ne muzifuna. Maziba oyita Nakisunga n'oleega n'oddeeyo oba oli ku luguudo oludda empatta ng'oyitidde Nakisunga deni yoyojja okusanga Maziba. Era oluguudo lukutwalira ddala ppaka kugaba owesayidi eyo kuva kuono gaba agatta e Kampala eno naye kakati eri gaba sayidi endala oluguudo lwe lumu abakulu kwe bayita okwo. Abakulu gye bali eyo baguzeeyo amataka bangi bambabazi bano batabani ba Museveni bonna bonna eyo amataka bagalina. So oluguudo olwo ensonga lwaki poloti zaako nazo zitandise okubanga za buseere si nnyangu kati za kugula. Era Maziba eyo waliyo poloti endala eri 70 eri 7/18. 7/18 eno ya kyapa mwemena abagala amataka nga gabyapa eno poloti eno nayo gyeri eri 7/18. So gwe wenna agyetaaze eno nayo olugigula ekyapa kyo okifunirawo mu ngalo kya kwesalako. Olina kwesalako bwesazi okuva ku kyapa ekyawamu eky'abantu bonna. So eno poloti ekyapa kiri wamu osobolera ddala bulungi olugula osobola okwesalako ng'oba oyagadde ekyapa kyo ne bakikuwa deni n'oba nga weetongodde. Poloti eno eramu lwa miliyoni ziri 20 20 naye ate nnyinizo asalako. Ekyo kye njagala nkubuulire nti zisalwako. Gwe agyetaaga eno poloti nnene nnyo 7/18. Iyo poloti eba nnene nnene ddala. So gwe wenna agyetaaze era nawe tutuukirire ku namba y'essimu gy'olaba ku sikuliini awo naye ng'oyita ku WhatsApp ajja kuba otufuna mu bwangu obw'ekitalo ennyo. Zonno ze poloti ne tubadde tukyalinawo kati eziri katale kati ezookya. Gwe wenna azeetaaze osobola bulungi okututuukirira ne tukutuusaayo munnange naawe n'osobola okufuna ekintu ekikyo
wetu tiyo mwekumire kumukutu gwaffe temwera bila kusubscribinga okulikinga ate wamu no commentinga.